Sports Promotions bakutuzako Sixers Season 1 yeah, mwemi kafungu na kete kuna muke ganga satu wogwa mwenda egana kuyugumia klabo obligato kusumwa John Salunjo jinga batukane Denzalo Nyango okuve Kenya Olo Shadir Musa Buoji batukane Kenda Mexico Musa Antege batukane Bernard Hadi okuve Kenya Franka Chiwarabie batukane Shomari Pendeza okuve Tanzania Waso Bawa ne Ibrahimu Miso Moses Muchibi ne Nicholas Komusange Senyo No Rogers ne Ben Charwazi Sulaimani Musungu nenu anendara nyinji kuna muke ganga satu wogwa mwenda uklabo obligato Gato, Gachua Gidwan, Kim One Auto Shop, Rajan Spices, Tier 2 and Travel, Landstar Hotel, Gabitake Kedua, Nara Ives. Nakuza mwezinga makumi asatu awazi zibange bachibiro mukindo kwa manyo kwa mulembe ngatete wali agamba kubange nakuza mwezinga asatu ono mulufula manager antade mubuli chimu sijula sina kujula manager mukalazi mayor mukalazi number 1 mayor yandacha mubuli chimu ya kutumia katago kwa msajja katago kwa msajja na chimumba oyandia wewe I'm going to go to Singapore. Kuvesa weno kati olaba ngoba ntene tu ya nakati oyo munake Saulo Malenku kugamba muganda wange togezako kukwata munjuchi Saulo nja kukuba kazanya mwa na Uganda njamba kuba kwa Saulo toina na unkwata nawo ndaina sewa nyenda kukuba nja kukuba ndalo lichata yakukuba na mama we bisabi mulume we Saulo labi kozanya ateka tinta buse nyiza lokulu mbaka timujimu ne tutandikira okubange sawa sicha ina ono mnake nyina kuba mu stopping am round ya kufaka stopping zibange mwena mwena be wakisoka tieno timu nkambwe nyo timu mwena mkalazi mbasaba mujye mu bungi tulabe bikonde nakuzo mwezi nga satu ene maneja buru wali wano amanje manji basubire ekintu ekyenjawulo ennaku z'omukaaga gwomukaaga ngenda teekawo embeera ekyaliwo sente okuyingira emitwalo ebiri ngenda kuba emitwalo ebiri mukuye mu bungi nze nsubire emotoka genda kukawa ne wakiso egende paka kibuga nabagambye akakasomero mu kasendewo abantu bangi bonna bana abantu bemulaba ngenda bagwereza mu kibuga akuzomwezi nga asatu mujye mbangi tikiti weziri muzigule wano tugende lumu nga tekiwedde kintu kiwedde emotoka eva wano egenda simbula wano Nyenda kuba nkuba msake nakuzomwezi
ndeto msipi kwango kwa Eastern Central tewali muzanyo tewali kuda mabeka nenda kuba mkuba mlaonge yokusa wajia kuba biganye bange kubaba mubamanye wabo ya singa na yenze wanonza singa nze nkoko ya wanonza koko limira wano nakuze omwezi nga asatu nze zizira nti nonti nze we nkoko lima empange zisigadde ziketema nze mpanga ya nakuze asatu nkoko laba wagizi baffe bange bonna bonna lufula katoke era nga lufula wetuzitabadde wetugenda okubeera ennakuza omwezi nga asatu obuligato tutabadde lufula zonna tuva wakiso tutuno katooke wano webambiikira eri ne banjalula bannange egenda kukola ekintu ekyo Sports Promotions bakutuusaako Shitsa Season 1 yeye ngumi kafungu rakete kuna omukeega nga asatu ogwa mwenda egenda kuyugumya kilabu obuligato tosubwa John Salunjoji nga batuukane Denzalo Nyango okuva Kenya Oloshadir Musa Bwoji batuukane Kenda Mexico Musa Ntege nga batuukane Benard Ade okuva Kenya Franka Kiwarabye batuukane Shomari Pendeza okuva Tanzania Waso Bawa ne Ibrahimu Biso Moses Muchibi ne Nicolas Tomusange Senyono Rogers ne Ben Charwazi Sulaimani Musungu Nenwa nendala nyingi kuno mukaga nga satu ogwa mwenda ku club obligato gachiwa kidwa team one auto shop rajan spices tier 2 and travel landstar hotel gabitake kedwa na rivers